munnange ne bamubya ati asigala itatawo yo mwana ya asigala mu itakitawe omukazi ne bwatu lukunyati omusajja omwana ya asigala gambo yo tata wange era ne babanyina gamanze mama wange tata wange yamugana okunda bako kitegeeza mulwanyisa ekintu ekitasobola kukyuka mpaka omuntu lwalikola ki lwalifa muyigwe okukkiriza nti kino kyagaana naye abaana mubalekere eddembe lyabwe kubanga ye aliyina eriyita maama we mpaka lwanaafa ne kitaawe oba mwe mukolagana oba temukola ki temukolagana oba temukolagana chosen break bebanga ensonga eyo ntuufu nkusaba ng'omuntu akusinga obukulu lekera omwana eddembe alabe ku taata we oba gwe yakwagala kitono oba teyakutijjisa nga bwe wali oyagala abaali balina okutijjisa baaliwo n'otabakola ki n'otabafumbirwa kkiriza nti wakyuzi ng'omuntu atasobola kukola byoyagala n'omuzaalamu omuki omwana mulekere eddembe omwana oyo alabe ku taata we si mu bubi oba ontegedde bulungi kubanga omuzadde okuzaala omwana tekirina kyalina kumuwa kubeera muzadde we wabula kasita akufunisa olubuto kitegeeza alina kuba muki muzadde we muleke atuukiriza ekyo kitono kyasobola kubanga naleka vidiyo kasipaaka kusajja gamba njagala bampe eddembe ndabe ku mwana wange mwenge kitono kyemba nkola ki kyemba nnina nkikusaba busabi naye ng'abantu bagamba naye buno be teyeesibako mukazi bakyogera mu bukyamu omuntu gwe beesibako tasobola kutwala waabwe gwe weesibako tasobola kutwala waabwe mu nkuyanja y'abantu be nalaba eri gye twali baali bangi nnyo omuntu nga takwagala aba atya okulaga abantu okitegeera abeera nga kugamba kulina lwa bizibu ebyo byakola ki naye omukazi yasitula buno beti n'enkuyanja y'abantu mpaka waabwe mu kyalo ompuliriza bulungi lwakati waki baba bagamba nti amwesibako eri baali bazaalayo omukazi si mulenzi yandiganye nti no temugjayo okitegeera just buno beti ajja tubuulira ekiki ekituufu kyoba kyensobola omugamba bwe baba nga abantu balaba bamazi gwe si byoyitamu ne mukyalawo nga muli bulungi towuza kigambo ky'omuntu n'ekitya n'ekimu kubanga si be bamuwasa wabula bw'oba nga behind the camera you are still crying you have to move on there are many ladies need to settle naye naleso nabbeni ayinza okukaluba eggodo n'akeera nyumba n'agimaliriza n'agamba kati mukyala mukulu wansi mukyala muto waggulu ate ovangako oli ayiringula ebbina ng'ali waggulu nanti musize oba omuwulira eno wansi naye nze ntwala mukisa kutegeeza nga kukyapa kuliko ennyere yange tagisulamu mugigabana nze nampijja mpozi nampijja nambwayo kireke togendanga ku bannakiyiwamunyo ky'ova olaba abayimbi bonna bavudde ku banna na wabula nze ndeka so ogwo guggwa gutya gwawedde nga be Masaka tuwanguddwa nga tulina kuddamu kutuuza mukyala waffe kulaba bwe tumugireyo sitayiro za kika tajja tusinga magezi tujjamu tetenkanya naye nga byebyo byavudde mu kulonda twalaga jjalamunaaguleyo ko poloti endala agimuwe tajja kugendamu kubanga ye yasima eno poloti tajja kugibeera muno yagambye yaginoonya yeeraba omutunzi yakutegeeza naye munagigula ku nnyanja tajja kugendayo awamma waliwo obuzi omukulu alabe bwanaabeera nabakyala be bonnaawo tulabe ekiddamu era kasita bali tosobola kubanga oyiringula bbina nga amagezi tolina naawe muyiyize muzimbe naawe omufunirayo poloti naye ekintu ekyo nno kikulu naalongo kati mwe museka timuli bakyala naye mwe muzaala abasajja teebereza maama Asuna Beni waawulira kati ng'omwana we yava e Masaka n'ateekawo ekintu kati neekali njaga tugende mpola maama Asuna Beni bwawulira nti ki nti omwana we mumugobye ku kintu ki ate ani yamugobye nambwa yagabyeko Asuna Beni era yabadde agamba baabano bafulumya ebintu byange mu nnyumba yaffe baabano bakanyuga amanja gagenda kuba omwana wange ewa taata waabwe ewa taata we okitegeera mu maka gange era n'ekyapa tukiriko bameka ate awo ani abagobya ani nambwa etasobola kutundawo kyekisooka nga Asuna Beni takkiriza tasobola kunda nga nambwa yetakoze eki okitegeera kati ate awo maama obusungu abujjako kyogamba ye nambwa yeva mu ggulu n'agwa ntalina nnyina kati ye nyinawo oli awulira ati omukazi alina omwana n'olubuto ngadde bagenda muleka muzigo bawase omulala kyogamba gy'oli yamera bumezi butiko tokiyiwamu nnyo omunyoza nero kino ekintu kireke ekyatutagaddeko ewabula katulabe mukama bwakimaliriza kyatagadde kino boyi kyaldi omuwa magezi ki
by go kubera serious ku bintu byawe guka nyine wabuziza tyo muroze tokora kwa kuzima nyumba nene wetu atende toira chapacho kitegede kati kitegeza waliwe bibuzo bingi nga answers tuzikola chi tetuzirina neze nyine okukiriza anti suna ne mukazi wa mazima baga kola chi bagamani era bajja kutula aba ojera banga biwedde bye bintu just suna yanyizemu natuka ku site ya chirona ayogera bigamba bimwa wide bikola chi kubanga yabade yaita kisubira mbya da subira nze bwendowoze ko yade yakampanga sise nyumba bulungi nyo no mugulira yakamotoka ngana kamotoka yevugira nali nasona bene yakala nambwai Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikola ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wachiso District. Esimu 0753 3 9 mukaga m oba 0705 9 9 3 9 3 tufunde ku WhatsApp +0753 3 8 8 5 9. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula lyabaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Focus 360 the final channel kwetuli of course Film Lovers Republic uliwonda bane nalongo chitone nampi jya mkomusajja otegerera otuli Film Lovers Republic olunako olwalero ensonga z'omukwano kumutimbagano kuno nalongo kasita yawayo kuberanga cheche kitundu tundu kya kuba na Uganda so nafesho ne tujiteka nalongo soko buze kubatola ba kuda final channel twachusiza ne erinya bajita Focus 360 kitegeza ki Focus 360 tutunuulira ensi yonna nawe mwoli omanyi sagala ontunde nga sitegedde luzungu kale mbalamusizaako mwene abatulaba ku the final channel nze nalongo kitone nampijja mama sanyu mugalanda wange oyo kamubakuba ennyo banga munnange mugalanda mwana w'obukadde oyo takolaki engeri gy'okolamu bino oyinza oba omugalanda ye mwana wange omugalanda okay. Salongo mpozi nga mpaddeyo ekintu ekirala ekikalu ekirabwako naye nzi abaana mukaaga bonna nga nokalabo kakati nange nafuuse mugezigezi ndi mugezigezi ninganamugezigezi weteeka ku kyapa nimuseemu olunaku olwaleero tulina ensonga nga nnya ez'okwogerako tulina ebyannambwayo ne Suna Beni ate mwenna muli bannamasaka tulina Chozeni Becky ebigambibwa nti taata w'omwana we yamugamba w'otampe mwana ekiddirira teweewuunyanga abantu batandise dda okutema omugambo nti kati kyekyo ekiddirira era bateekako eyalogo mwana wa Chozeni Becky tumutegedde tulina ani ono Pretty Teddy yani Betty Bruno Betty Bruno Betty nani ne Teddy ne Betty Teddy simanya amannya gonna gonna gwati kitoko osobola ogategeera kubaze soli lagayo Bruno atenga Betty ate oli ye Teddy oba Bruno oba ye Teddy biwanvu kati njagala soka tutambulire tusokere ddala wano ewa Chozeni Becky ensonga za Chozeni Becky obanga linonno nga driver yakavayo nasoka tokomoko omugambo omuyitiri ebizibu birayuka biri mu nyumba ya Chozeni Becky byesomba tebigenda omanyi wala akaseera mwaka egutuukanga kakuzibuwalira buli muntu akafuna ako nange wali wekali kantwala kujjukira Chozeni Becky ekizibu ki kakati essaawa eno buli muntu waddembe okuwendowooza ye nga bwakola ki bwayagala naye nsaba buli muzadde yenna n'asuubira okugendako muleeba osabira omwana wa Chozeni Becky nga tonnamujajinga kintu nakitya nakimu bw'omala okumusabirako nsaba mukama eyanzijamu bamulekwa abasekererwa n'anfuula omukazi ow'ensonga asaasire omwana w'omukazi oyo eyo yesala yange eri omukyalo oyo n'omwana we naawe asobola abaako kyomukola ki naye bagambye nti yagaana okuwa omwana ewaabwe nti era omwami yavaayo ng'abanja omwana we
na gano ndoza na miwa kisesebelanga elaba ku mwana na omwana we nali siri choze ni beki gola bolwa lero wansulawo elanga abasajja abasinga ebakola nga obato linacho olingo oli mukyala kuteekeeyo na yebo malofu kachori ore mpale ne baziza bateroziza ku graduation party omuwala agenda fumbirwa kasitajja we mikolo abo batata batero okujja ne babiranga bayimirirawo nnyo era ne bavunana okubeera nti gwe abasula mbulamu bw'abaana ate naku zino ku social media kuno kuliko nnyo ekya proud single mother kitawanya nnyo abantu ennaku zino nti omusajja talina kyampa kati omwana wange era tulina kono omuyimbi weninuwaji ye yagamba gwe kasitoli jjanga obanja omwana ajja kukuba bukubi naye waliwo famire enzibuzibu jezire kati soko nyonyola abaana abatulaba olunaku olwaleero kakati ngenda kusooka nnungamyemu omanyi abantu abasinga bali tuli baganda waliwo abaganda nga mulundi nga nze naye nga muganda waliwo n'abaganda nga bakali kyanzi ndala naye nga bakulidde wano waffe nze mu myaka gye nnyina ne byendabyeko sirabangayo kika kita mwana sikirabangako wabula kisobola omumukenenya kisobola omumalako emirembe mpaka omwana oyo olw'omutwalawa mwana asobola okuzira amabeere ng'ayagala genda waabwe asobola okukaaba n'atasirika mpaka abaliwo naawe amuzaala olaba nti omwana we ayinza okufa okukaaba n'okwata omwana oyo n'omutwalawa ewaabwe ekika kisobola okubanja emmanja emalako omwana emirembe naye nga tasobola kutuuka ku nsa yeeraliikiriza muzadde nti omwana ng'agenda kukola ki agenda kufa ekirala abazadde ngenda kubasaba bakkirizenga okusalawo kwabwe okubi kutya ffenna abantu abatasaanidde mu bulamu bwaffe tubalina muzanero kubanga naalongo ono gw'olaba olwaleero si yew'emyaka 15 emaki emabega nyinayo ex gwe nasanga wanudde ne ŋŋamba naye ate ono oba yajja atya mu bulamu bwange otegedde kye ntegeeza waliwo ex olwaleero gw'otasobola kuvaayo kuwa bujulizi ku ggwe muntu nti yaliko ex wange naye ng'ate luli wamwagalira ensi yabalaba bameka babiri era tewalina nakuswala kwonna mu mutima kugamba nti nno tansaanidde kuba naawe wali oyo abeera n'oyo omuntu mwobwo buki obudde mwobwo obudde kati njagala abantu bakkiriza okusalawo kwabwe kwaba bakoze okukyamu mwobwo buki obudde kuleme kuyingiriranga mu bulamu bw'abaana baabwe lwaki nti zanira abasajja bonna bonna abalungi abalabirira abaana baba baaliwo n'okyuzingamu oyo atagenda alabirira mwanawo nga tewali amukuwadde njagala abakyala n'abami muyige okupanishingibwa mu kigumire okusinziira ku kusalawo kwe wakola ki kuwasalawo okujjemu omuki okujjemu omwana nze abantu mbeera mbagamba wano buli lunaku nti nze ne mmala bukya ku makya nga nfunye embeera embi ne saalongo kubanga mu nsi buli kintu kisoboka nze ekigambo kyonna nga kirimu abaana be nze njagala nnyo abaana bange zanire be basobola okunkoza buli kintu nze omwana ng'asobola okunkoza buli kimu azironga azikireeta obulamu bw'okutereera ne saalongo baba bagala abaana be siina kisobola mmuwakanya kubanga yansanga sibayina ontegedde bulungi wabula mba njagala kulaba tufunye tutya emirembe nsigale nga ndi maama waabwe nga naye ani taata waabwe naye kibi nnyo abaana abakyala n'abaami okunyiiga n'ogamba omukazi otaddamu kulaba ku baana b'obulamu bwe bwonna tosobola kufunayo maama w'abaana abo muki mulala wabula oleetera abaana b'ekikolimo mu bulamu okukula nga tebafunyeeko mukisa gwa maama kubanga wakweka abaana be abeera mu maziga buli luki buli lunaku ofuna ekisiraani okuva eri taata w'omwana oyo kubanga ate kyasajja kikyuka mukko nti empewo zewaabwe zibanja abaana baabwe kaabeere baleka abaani ne bwonaamutegekera obulamu bulungi butya teri kintu kinywevu nga tekirina musingi zanero tekiriiyo ebyo bannayuganda kwebuzaabuza balinga bano abanema abakoona ennyumba z'abantu kwebuzaabuza naye muzira baba bagakola ki baba bagamanyi teri muntu alibeera bulungi nga tamanyi gy'ava era osobola okubeerawo akaseera embeera nejja neekutaataaganya ne bagamba kale yali bulungi nnyo kumbola ebitega byewammwe bitandise okukola ki okulumba okunoonya nsaba abazadde abasajja n'abakyala mwawule nnyo obusungu ku baana bammwe kubanga mwabeera banga ekisiraani olwaleero mwaliko ab'omukwano nga omwana oyo si yabatumye nga n'abalabisi yakuwadde omukazi oyo oba omusajja oyo lwaki obiyingizaamu owo omuntu owokusatu kuba omwana olaba omusajja ne bwakuba zanero munnange ne babamubya ati asigala yetatawo oyo omwana ye asigala amuyita kitaawe omukazi ne bwatulugunya atya omusajja omwana oyo asigala agamba oyo taata wange era ne wabanyina agamba nze maama wange taata wange yamugaana okundabako kitegeeza mulwanyisa ekintu ekitasobola kukyuka mpaka omuntu lwalikola ki lwalifa muyige okukkiriza nti kino kyagaana
naye abaana mubalekere eddembe lyabwe kubanga yali yina eriyita maama we mpaka lwanaafa ne kitaawe oba mwe mukolagana oba temukola ki temukolagana Chosen Black bebanga ensonga eyo ntuufu nkusaba ng'omuntu akusinga obukulu dekera omwana eddembe alabe ku taata we oba gwe yakwagala kitono oba teyakutijjisa nga bwe wali oyagala abaali balina okutijjisa baaliwo n'otabakola ki n'otabafumbirwa kkiriza nti wakyuzi ng'omuntu atasobola kukola byoyagala n'omuzaalamu omuki omwana mulekere eddembe omwana oyo alabe ku taata we si mu bubi oba ontegedde bulungi kubanga omuzadde okuzaala omwana tekirina kyalina kumuwa kubeera muzadde we wabula kasita akufunisa olubuto kitegeeza alina kuba muki muzadde we muleke atuukiriza kye kitono kyasobola kuba nayeka vidiyo kasipaka kusajja gamba njagala bampe eddembe ndabe ku mwana wange mwenge kitono kyemba nkola ki kyemba nnina nti kusaba busabi naye ng'abantu bagamba kubanga nadde ku live ekiro abazadde bangi ne bawa obujulizi nti obwo obulwadde bwazze mu baana bukola ki mwebuli era waliwo n'omukyala eyampeereza ennamba y'omukyala ali mulago omusawo amuyita ssengaawe naŋŋamba obulwadde obuli mu mwana oyo yabulabako ku mwana we ye kennyini era baamujjanjaba nga naŋŋamba buli kagundi k'eddagala tebamukuba ka mitwalo ameka amitwalo abiri emulago nti bumala ne bukola ki bumala ne buwona simanyi ddwaliro Chosen Black mwali nandibadde nsobola okugendayo kubanga nze ndi mukazi azadde abaana nyina n'omuzzukulu tude nandibadde nsobola okugendayo ne njogerako naye ne mwana ennamba eyo gye bampadde kubanga oli yalaze nti obulwadde obwo bwennyini bwadde buluma omuki omwana ate ekyaneyalikiza nti owe yabadde wa myezi munaana owaani owooli omukyala nti maabwa simanyi gakwata abaana ne gabanga agafuluma kati nze nalabye omwana wakyo ze nnakaabye nnatidde nnyo kuba sikirabangako nga ndabanga omwana alimu omusota munda ne ŋŋamba oba omwana baamuloze era abasinga bakitadde wali ku ddogo okitegeera bambi manyi bwe yakola ensobi ajja kugitegeera naye essaawa zino tumuwe essaala nga nnyingi nnyo bw'ana amala okubaako bw'ateredde awo ajja kutunulamu alabe kyaba takola mu butuufu akikole ki ne buli amanyi eddagala n'alina obusobozi bwonna bambi muyambe omwana oyo ate abadde bamuyisaamu eggaali mbu yakoze akatambi ng'akaaba nyane gwe nalabye owo omutwe munene weesetinga mbu n'osooka okaaba si yabadde erikodinga gw'osobola okwerikodinga ng'okutte ku mutwe kitegeeza lwe yamusanze ng'akola ki ng'akaaba ate kambabuulira ekirala nyana omukazi gwe nalabye naye yerusiza mu bukulu omanyi abantu abamu emyaka gy'obuddugavu bagyerabira kati bwe yagirawo no mu bweru n'alowooza nti muto kumbe alinayo giri nga tannayeruka buli muzadde yenna nnumwa nnyo okulaba ng'okola ennongoosereza eziraga nti wevumirira Chosen Black okusinga okusooka omusaasira embeera gy'akola ki gy'ayitamu nga naawe gye wafumbirwa omwana wo si gye bamukola ki si gye bamuzaala yo gwe nalabye yadde awo ennongoosereza si gye bamuzaala kitegeeza abasajja balema abantu neereka saawa zino kumupiininga ng'ate yeetaaga kumanya bujjanjabi bw'ayinza kuwonya mu ki musooke mumuyambe butya bw'ayinza okufuna eddagala awo tumale okumunenya ng'omwana mu ki mulamu ne taata waabanga gw'obikola ajje mu ddwaliro boogerezeganye balabe ng'omwana awona kuba kye neewuunya taata gye wakwanira Chosen Black ttivi tezaaliyo embeera ki eyinza okuzitula omusajja ajje agende ku mawulire agambe nti omwana oyo wange nga asaba kkooti ya nsi yonna kubiyingira anti kati ebintu biri bibiri abasajja bano batwagala nnyo batukyawa tufe si n'abasajja bokka abantu abasinga balina obujja ayagala bwakukyawa akulabe ng'ensi yakulema osobole okujjukira paati ye mu bulamu bwo kati omusajja oyo ayinza okuba nga yali ayagala kulaga nsi kubanga Chosen baasooka ne yeegaana omwana ntazaalangako amawulire ago simanyi bamukyagajjukira kati olwokuba oli yali amukyayi yalagala nnyo okulaga ensi nti ne byayogera si bituufu alina n'omwana nge yamukola ki yamugaanira ate ekyokubiri abakazi ffe otulaba omukazi bw'aba n'ekintu kyayayanira n'akifuna asobola okukuziika ng'oli mulamu atya nga yakufiisa bw'oba yayayanira musajja wakumusula mu mawulire kumutijjisa buli wamu nga n'amufuna kate gwe tamutijjisa ate ojja onoonya omwana we ng'ate asobola omulabirira asobola okukufiisa yadde nga nti wabaawo kino ekijja okujja nti omwana alina okugenda wa ewaabwe kati kiyinza nnyo okuba yali yamufiisa n'ayagala nnyo okulwana okukakasa abantu nti ze namuzaalamu neyanyumya omuki omwana wange olw'okuba yesereebu gwozaki nga tanafuuka kyose ne wakye twali tetumumanyi okitegeera naye kakye ŋŋenda omumusaba buli muntu akkirize kyose gye yakola nti yamusaala kuba situwaliyo musooke muyimire mulabe omwana bw'akola ki
kwa abantu abalala bachi wedde obujulizi nti obulwadde yedde gane kino kibadde kukikola ki era nebyo ebintu abatero bikola era bireeta obulwadde obwa bulijjo weguba omusujja nga teguwona nawulidde kakyogera ekyo era eddogote lirinayo obulwadde bwa ddogo lifuna obulwadde buno obuliwo nga bakebera naye nga busibira ku ggwe nga busibira ku ggwe so musajja oyo obanga ddala gwe oli mu mbeera eno kama nsaba osaasire omukazi oyo omwana wo ozo omukazi kye mumukoze kimala kuba obulumi omwana bw'ayitamu ate kyoze nawekubisa mundoze emirundi ng'ena bulungi nnyo kati muyinza oba muli confident tajja kufa naye obulumi obwo ale tomanya so omusajja weetereeze ne kyoze ni kale naalongo waagambye ekyo nange tero kigamba mukwano bange nti omwana n'omukwekanga muto waanaakula naweza emyaka egyesalirawo ajja kunoonya kitaawe so toyonoona budde nti ate ŋŋenda mukweka ate kamba buulireza nero abaana mbalekerewo obwerufu omwana oyo akula n'kitegana kitaawe abali tamulabirira ng'ate waali ngati okimugambye akiraba ye kennyini n'agamba nti ate ntanjagala ate ne bwakusaba essimu gimuwe akulenga akijjukira nakubanga esimu natananimba nanzijjako natankwata natajja kundaba naye nga gwe totaddeewo mbeera ga nti mubi kubanga oyo mubi gwe wamufuna kati olinayo mulungi gw'omutegekedde okubeera kitaawe akakolyo kandibadde kangu omwana muwe taatawe bbeeyi gyaliko ya waggulu bw'asaba akagaali taata ajja kugamba give me 2 weeks gwe akakusaba okamwe mu nnaku bbiri era ajja kumaliriza alonzeewo ggwe so ekyomukweka kiyinza oba tekikola essaawa eno bambi tumuleke mungu amusaasire tusabe busabi omwana oyo awone omwana awone manyi kyayitamu manyi kyawulira anyway katweyongereyo Bruno Betty Bruno Betty mukozi wa Bukidde n'omukyala ng'akatambi bakalaba simanyi abantu bagamba Bruno Betty yafuna omukyala ow'ebbeeyi kyekifuula omukyala ow'ebbeeyi munseri mukazi wa bbeeyi nga bamwambula n'asigala bukunya ekyo kiboozibooz bagamba mbu akabina kanene nnyo figa yeeyo tesaana Bruno Betty naye nze ndabye figa wa ezo mboozi abantu balina figa bali mu bbaala baweereza mwe nga bala bazinisa bimansulo abantu balina figa ng'onyumya ekyo bazina vidiyo zaffe vixen ng'omweramu emitwalo egi neyeyambula n'akunkumuka n'agwa wali ebyo babyogera lwakuba nga tebamanyi bagamba wafunye omukazi owakabina akola atya genda mu bbaala olabe waitiresi abaana bali mu kimaasowa ne kansanga balina figa gye sirabangako olaba mu bbaala omuntu anfaanana tebamuwa mulimu okitegeera kati ntwala omukisa okutegeeza gwakyawaana ebbina nti tolina kyokukola ki tolina kyowaanye abantu abo baavaawo dda wabula omanyi ku mukolo gwo naliyo guliwa gwonna ogw'okukyala kwanjula naliyo naye waliwo omuntu mu nsi nga tali too much excited nga si musanyufu nnyo oba bakinyonyola batya nga tamanyi kusanyuka nakyakyankya abantu abo gye bali banjiza nero waliwo n'omuntu nga buli kintu ky'omuwadde asanyuka n'akulaga nti akoze eki asanyuse kati obuzibu situmanyi omukazi oyo kwezi okala kita ebbiri ayina ki ko ne ku mukolo gwe yasanyuka naye saamulabako nnyo nga asanyuse nnyo guli ogw'okwanjula abantu gebalnaeoraba nti yasanyuka ne waliwo omuntu nga tamanyi kukyakyankya mu kusanyuka oba ntegeerekese so sandyagadde abantu gw'oddire ky'oli okisibe ku muntu w'omuki kati ngenda kuwa ekisampo waliwo omusajja mu nsi nga takimanyako nti bakolera omukazi surprise ompuliriza nga takimanyangako ndi batwala omukazi ne bamutigisaamu nga n'ebigambo ebyokuwaana omukazi n'amufiirako tabikola ki ng'obyogera nnyo ng'ontunuulira yenza oyo omusajja sitoole kitunula mu kamera engeri gy'otunula n'ontula yogera ebibyo nga tontunuulira kakati nga naye ng'ate yafuna ebigambo ebikugamba n'akuwasa oba okitegeera kye ntegeeza zanero nga ebigambo byeri asobola okukugamba byebyo byokukuwasa obeere muki mukyalawe so si kubeera nga buli kadde agamba obugambo bw'okuwaanawaana okusuutasuuta naye ng'ate akwagala era akulabirira buki bulungi bulungi baneeka mbabuulira abantu balina kalakitaazi nnyingi nnyingi nno ddala kati ayinza okuba nga bambi bwato nga ye bw'asanyuka oba sinakindi nga Bruno Betty n'omukazi ono badde balinaki omukazi ky'ayagala ono n'akolamu naye kyakola ki n'aleeta ebimuli n'ekifaananyi naye n'akolamu kyalowooza nti kijja kusanyusa mukyala we ate nga n'oli osanga alina kyeyali yamusaba omanyi mmwe mwagala nnyo okututwala bye mwagala mutukolere bye biba bisinga ntwala omukisa bajjukiza nti omukazi kyayagala ye first choice ye
Edanga nona kumuzimbira kalina baba yali yagamba nti ayagala nnyo kugende Kalangala mutwale wa ye Kalangala changu nnyo kumuzimbira nyumba natasanyuka eh ngalaba mbwe nyombe badde kakatakate mwandi jisuzete munyiswa mwenna ngalabye dilanga kide kye Kalangala kye ye badde choice ye ngabaye bwa kimukoyera kiba kimulago nti amwagala okala okufa mutegere bakazi bamwene ntegera zaabwe cho byola bango osobola bimukoyera kyoba omukola ki abamu babayiza ne banyiga bunyizi n'agamba kale nze bino byanjiza nade njagala iPhone otegedde oluganda olwo nga gwe mukasajja watu wafuddeyo waddeyo buli kimu naye nga singa wakutte iPhone n'ogimuwa baana bagira iPhone ne firuta nga yandisanyusa okukamala obuki okukamala obukamazi so kati njagala nnyo tuleme kujajinga mukazi na musajja kuba situmanyi characters behind the camera. Wabula wababu uno beti nga kituufu abantu kye balabye nga kye kituufu. Bando wako bye tochi. Awo so mukazi omulala. Ndi amazina Bruno Betty gazi na geyazina ku mukolo. Nga yera bidendi guno mukolo aloza ali mu comedy. Katasa be Gomez. Ne wano ku kirabo ye yale sa surprise na yenga ye musanyufu okusinga. Kada abantu ne bagamba boy child. Yesi bya ku mboko yo mukazi ne mboko mukazi. Nanti yeno figa jitwade tugamba. Era buli akola analysis agamba. Bruno Betty yeno figa tajisobola. Afuneyo figa emujjamu. Alemo funo omukazi. Okusanyusa mikwano gye nti mulabe mali yange. Afuno omukazi nga buwe. Aba babyogera ebyo. Bakalabe nsi tebatambula. Ezo figa ziri mu bia wano zimuweereza okufa. Buli wamu we ziri. Kati abo tebanatambula ko wabula kye tusaba Bruno. Bwabanga abonabona kuba yamanyi nti abonabona. Tesagala genda kuya bantu bye bakoze ki? Bye bayogedde. Naye bwaba kituufu nga abantu kye balaba kye kituufu. Omuntu eyawasa asobola owasera omulala kitegeeza abantu tebavunaanyizibwa. Oba ntegedde bulungi? Awasa omulala. Bwabanga mukazi we yekalakita ye ave ku bigambo by'abantu ate kasaba nga boba. Embalaasi evugi. Yes. No mafi mushikira. Webanga byaba page esatu ku TikTok live gobera ku TikTok naye ntwala mukisa kutegeeza nti bana abana ba TikTok balaba basobola okutta kati nze waliwo omulenzi amuyita aligo suspect dadde nkyala ebintu bya Suna Bene Bono Betty n'ayingirawo ne video enene n'agamba naye ki ekigudde ku vision group era naleeta kale bana babitematema naye nasse nabadde nfudde kati abana ba TikTok bajja kutabulwa omutwe bo bakola ebintu ebisoboka nebitakola ki nebatakawo deadline nga nnene nnyo nga erina kyetegeeza nayeefuuse deadline buli muntu alina gye yasookera okugyako we baalimba nti ndimba eya natasanga mbeerera naye buli muntu alina gye yakola ki alina gye yasookera kakati n'olw'ensonga ekyo tebafiira nnyo ku Bruno Betty oba alina gye yamujja kasa yamujjayo teyalina kubeera era singa alina kubeerayo teyandimujjeeyo kati tebatufiirako Nalongo omusajja okwesiba ku mukazi. Nze njagala nnyo tusigale waawo Nalongo. Osobola okwesiba ku muntu. N'akulya ssente n'akulya ssente n'akulya ssente n'agamba kanzirye paka waali kutuka. Naye Bruno Betty yesiba ku mukazi bakyogera mu bukyamu. Omuntu gwe beesibako tasobola kutwala waawe gwe weesibako. Tasobola kutwala waawe mu nkuyanja y'abantu be nalaba eri gye twali. Baali bangi nnyo. Omuntu nga takwagala aba atya okulaga abantu. Okitegeera abeera nga kugamba kulina lwa bizibu ebyo byakola ki naye omukazi yasitula Bruno Betty n'enkuyanja y'abantu mpaka waabwe mu kyalo ompuliriza bulungi lwakati waki baba bagamba nti amwesibako eri baali bazaalayo omukazi si mulenzi yandiganya nti no temujjaayo okitegeera just Bruno Betty ajatubuulira kiki ekituufu kyaba kyensobola omugamba bweba nga abantu ebalaba bamagwe si byoyitamu ne mukyalawo nga muli bulungi towuza kigambo ky'omuntu n'ekitya nekimu kubanga si be bamuwasa wabula bw'obanga behind the camera you are still crying you have to move on they are many days need to settle Nalongo start point ajiza mu luzungu ebeetuuse ekyo tukimaze ate tunakimala otyo ndaga obubonero oyinza gwe okutegeerera kubaza ensonga eno nze nkimanyi bulungi abasajja tumanyi okwesiba ku bantu nga n'abakazi bamanyi okwesiba ku bantu kyemmanyiomusajjayeiflagogirabira wa nti ono mwesibako bwesibi biki byayinza okukola noga naye kikazi kino kyesibako bwesibi kati zanera olaba kujjako ng'omusajja aliko ebyewaabwe ebitawasa oba ebyokubeera mbuulu nga wava ku jjajjaawe omusajja yenna abamugumiikiza nga tannafuna kye yanonye natannajja mu kawale
Naye bw'olaba ng'omusajja amaze okukuggyamu engoye ezo n'asigalanga akyakakasa ebigambo bye yakuyogera mu kusooka aba takwesibaako. Wabula mu mukwano ebiseera ebisinga tulina okubaawo asinga okwagala okulaga nti nkola ki? Walina okubaawo aliidinga. Tebatera kubeera ku piisi etya. Sooka oddemu wali eri omusajja wabanga takwagala kasita akawale kagwa wali. Tasobola kukubeera. Namala akomawo ng'akyayogera ebigambo bye bimu oyo aba akwagala. Aba akwagadde. N'omukazi bw'atyo. Yes, kalate fa abakazi tuli banjawula omu. Nti omukazi asobola okugwa mu mukwano n'emmotoka ya zanero. Sitaleti abagitwala wanawo. N'agamba nze nkoyo tambuza ebigere. Era sitaleti ku boda byawuka. N'agamba kanebe ne zanero wange ono kasita nvugamu. Fa abakazi tuba mu laavu n'ebintu bingi. Nga gw'okanya gwakuwa lifuti. Yes, omukazi asobola okubeera naawe. Ngera ebikola kuba kubanga mwe abantu mulowooza nti ekikolwa ekiraga okwagala kwebaka na muki? Na mukazi. Kwebaka na muntu. Osobola okwebaka n'omuntu ng'omutima guli Masaka. Naye nga wano ekimwebasa naawe ayina transit gy'akyalimu. Yeggamya enkuba. Bwe yeetegereza oba anaabeerawo oba kiri kyagoba bwe kigaana asigale wano. Ontegeera. Kati si kyangu nnyo kubanga n'atakwagala asobola okwefuula akwagala nga mukazi. Omukazi. N'akolera ddala ebikolwa ebyo by'okwagala omuki? Omusajja. Nga litakuliiko mwattunga. Saawa yonna y'amanyi ekimuli ku mutima nekyazzaako. Omukazi waati otafuna lubuto. Asobola tatera kulufuna wabula. Wabula atera okufuna ezivaamu. Ezivaamu zitera ovaamu. Okugumyagumya oleme kulowooza nti takuliiko tazaala. Afuna olubuto olw'ebigambo mwezi gumu n'alwala nnyo ate yakusooka mu ddwaliro. Musawo andi munango lubuto luvuddemu. Afuna embuto ezivaamu okugumya nti akuliko nnyo n'okuzaala ayagala naye embuto zikyakoze eki. Era bosangawoza mukazi wange yakavaamu embuto nnyo atafunangako n'olu. N'olumu. Akwata zino ennaku n'agamba lwakulukusi. Kati kala omukisa kutegeeza. Naalongo nabeeraga nawe abaana wagambye. Asobola okugenda ku famire n'emusiba nga talwala kati n'omanya mbu ali luki? Ali lubuto. Ali lubuto. Kakati lwagenda okugira n'alwala nnyo nnyo atandika kulwala ku makya ga leero. N'alwala neyeebikka n'asinda. Abaana bagambye bulungi. Musajja wattu tandika kunoonya ddagala lya mpasi kuva mu ngulu. Okuva ku mukolo paka kati ssebo gwe teweesiikira kanyeebwa era tolaba nze nja. Abaana balina engeri gye bagatta bupazo nga bw'ogambye baleeta emitwe eminene. Kati gwe waliyo ku mukolo. Temwali emmere. Naye badde nkusaba. Ova ku musajja wange tobufoto mutta. Ndi wali waliyo ku mukolo. Figa bw'etyo kusuza teweebase okugyako ng'omusajja ono naye atugamba ye ajadde ne yeebaka ku bantu abaakalaba be basula nga tebakoze eki tebeebase naye nze nnyina mwannyinaze omusanga n'effiga ezo mwenda nga zonna ziina nga yeebase nga yeebase ng'akola n'omukolo ate ne ku kyalo n'afunako omulala nga n'emikolo bw'akola kati ndala omukisa okutegeeza abasajja abaakalaba balowooza mbu ekyo kyannyo omukolo gwaliyo ddi sijjukira naye nga naliko olaba tojjukira essaawa eno twandibadde tulina kye tulaba naliko naye sijjukira emwaka guweze tegunnawera tegunnaba balimba n'emyezi giringa mwezi mukaaga bwe guba munene nnyo nga baba mukeddo mubalirira omukyala nakugambye gweva ku bannayuganda ng'oyagala emirembe bannayuganda babalirira remba bantu bazibu nnyo bannayuganda babala ddala wano mu uganda wetulikola by'oteekeddwa kukola ki kukola by'oteekeddwa kukola obadde okyatugamba akabonero akalala k'otegeera nti omuntu omwesibako omuntu w'otegeera nti omwesibako nnyo nga musajja kwe kubanga gw'omukubira amasimu gw'omunoonya omulaba gw'omujjukiza nti gy'oli kiba kikulaga nti ekyeyagala yakifuna kati gwe ddembe lye okusigala ng'omuliko oba okumuvaako wabula bw'ana addamu n'ayo yaggwe ajja kwefuula kubira essimu akulimbe nti bulijjo abadde ki abadde bbize kati bingi obukodyo obubonero bungi kale ebya bolono beti weebityo obeera n'omusajja ng'akola naye nga mu byakola temuli bajeti yo naye ng'ate ali bbize akola nnyo naye nga gwe eva gw'obeera mu bizibu byo kati okukwagala kwe bayitaani kutegekera future bakutegekera future nakuwasede n'ozirya kanzitereke eyo future mujagitegerako ne kujajja wammwe suna beni ne nambwayo enambwayo era puloguraamu yakuntuga bano mmanyi bantu bonnyo si gwabeera mu ndongo ate nze n'abayo gye mugenda okwesanga leka lwaki okikola tubuulirira bantu kyogamba ffeffeka abagenda osirikanga ensi yonna eyogera Lava's Republic to Gamenti, Komi Wano, Yota Yogede Kusonga Zino. Redda. Omalongambi Natunda Show. Odiano Jitunda Nobula. Redda Seo. Neka take a Navatora Mokot.
Ojakakasa. Na mwayo ne suna beni. Ye masaka temwevamu na imama. Ya suna beni bizibu. Kye kituufu ekigenda maaso nalongo wabitegedde nakulabyeko dda ku Viki. Olina okubanga we wavudde awo nabyo wategedde ebirala ebyenjawulo. Amazima gali nti ebintu bya suna beni byansobedde dda. Mm. Omanyi abasajja mulina obuzibu temukopa pulezidenti wa ggwanga lino tatera kunyooma abantu. Mm. Ne bamugamba kati wano batekateeka okwekalakasa olwa nga tuliwo bana. Mm. Amagye gatusalako wano. Patro baleetaana. Kukwata bana. Kati mwa abasajja simanyi gye mwajja muze gwa kugaya abantu be mubeera nabo. Mm. Manyi musajja akulaba awo nera niko kusayirawo n'okutegeerera nga ye obwongo bumulagira ddala nti akusobola. Mm. Kati omala kukolayo kintu kizibu n'agamba tabanga yaddeyo gye baamubalira nga bulijjo mbadde simumanyi. Kakati akawala ako kalaba ka surprise nze n'ebintu bibiri. Mm. Kasene kati leezi olulimi lwako mu njogera. Mm. Nga nayo bakutenda kusala nsobe. Mm. Nambwa yazze ng'ali smart nnyo mu njogera yo. Anti munnamawulire. Ontegedde bulungi? Mm. Nambwa alina akakomo okwo yakimanya nti abasajja yamufuna ssente. Mm. Temufugika. Mm. Kati weddaaliwo omuwala gwenda webbina. Mm. Gwebayisaawaawo mbonno gwebadayagala okukola ki? Okuwasa. Amabina ge galeesa obuzibu. Yes. Si keeki. Naye ntwala omukisa okubategeeza. Mm. Nti buli musajja alina akyalowooza nti omukazi alina okuwasibwa n'omulungi alina okuba n'ebbina. Mm. Okyafuna nnyo ebizibu. Ono atalina bbina yaleeta ekirowoozo bagulewa? Bagule eyo gye bali. Otegedde bulungi? Kitegeeza buli musajja yenna yandiyagadde okubaako kyakyusa mu bulamu bwe yanoonyeza endowooza y'omukazi gw'abeera naye. Si mabina. Si mabina. Ow'ebbina naye bw'abanga endowooza eri smart, mukama aba akuwadde omukisa okufuna omukazi alina ebbina ng'ate n'entegeera emu eyimirira buki. Mpola ku bbina nanti. Yes, lwaki nkyogera bwentyo? Nti saagala tulowooze nti faba nti omuntu ng'olina figa nti nno kyekyokulwanyisa ekikolaki nedda nze bange teyampasaako figa naye ogirina. Yes, njiina naye yampasaako mutwe. Bulijjo nze nno mmanyi yalonda figa. No, nze bange yawasa mutwe kubanga alina we namusanga yalinanga ebintu ebyagattagatta. Mm. Naye nga ekyebwewunsanga nze muwa nnyo ansa nga mugamba kyokolako bw'oti n'akigesa n'alabanga kikola. Nekimuwayiriza okujja ng'okumbuulira ebintu byemmanyiko nebyesikola ki? Nebyotamanyi. Awulire kyenziramu. Mm. Nga era alina mukwano gwe yabeeranga naye ng'amugamba nti njala kuwuya nnaalongono kyaddamu. Nga baba basooka ne bakolayo opinioni zaabwe. Tubala emizannyo gyaffe gye ginaggweera. Najja n'ambuuza. Kagende mbuuze ku nnaalongono. Kati oluusi bagenda okulaba nga muzzeemu kyebatalowoozezzaako oba ekigatta ebyabwe nekikulembera oba ekyefaananyiriza. N'aba nga yampasaako mu ki? Mutwe. Kati nawe alina omukazi ng'alina ebbina n'eyipusi mugambe ndi mukujja. Mm. Nawe alina omukazi ng'amwasaako yipusi n'ebbina kakasa nti alina omuki? Omutwe. Wali omuntu atalina mutwe? Waliwo agwina nga mukalu. Okay. Nga bano abeeri b'obukulu bano abatufukidde ekizibu. Mm. Ne mu bizibu bajja n'ensala w'enzibu. Mm. N'ogamba oba kiki ekimusumbuwa? Okitegeera. Mm. Kati saagala bakulembeze nnyo kuba kati laba ekizampo iyo yeeraga lwatu. Mm. Yasobola okulowooza ne banoonya ettaka n'afuna n'amagezi agesa ku kyapa ffena situmanyi bwe yatuukako. Naye bannaye. Omwana yayolesezza obubbi oyo. Kayina yadde ebbina n'eri. Alina mutwe. Naye omutwe guli. Ate yagusiba penso ne gunywera. Naye omutwe guli. Nalaye ka video. Nenda omwana nga yasiba penso ne ngamba oyo penso anyweza obwongo wamu. Suna Beni musajja wange naye. Mm. Yalagajjalira nnyo ekyapa kye. Ekyokubiri, ayeka ensonga alina ensonga z'asuuliridde. Mm. Omusajja yenna ayakuzaalamu ng'olina lubuto aba akyakusobola. Mm. Akakkane addeyo agende annyonnyole muntu we amuyingize ekisenge ennaku ezi. Mm? Embooka evuge. Naawe akyasobola omujja we n'amuteeka w'ayagala. Mm. Si, naye kati kasa ebintu byonna byonna zaniro bijjamu amaanyi. Mm. Okunda gamba ggwe olina ow'ebbina nze ow'obwongo kwegamba ndowooleze ng'abalala nga bwewasa. Mm. N'agamba okay. Kati naye k'omutwale muzigo kitegeere ti ndi mukazi muzibu. Mm. Nambwa eki yadde ategeeza. Mm. Ntigeze siina bbina nnyina mutwe. Mm. Kati njagala n'ow'ebbina lyo naye alowooze w'anaakola ki? W'ono omuzimbi. W'anaabeera. Nanti osazeewo nti amaanyi ogeewulire. Geewulire mu biri ne mu nsawo. Yes. Kaya ate ntwala omukisa okutegeeza abasajja buli akyayagala obuwangaazi n'okubaako ky'okolobaye nakyo. Mm. Kyannya abakazi.
mukazi oyo yampadde ekyoku abantu bonna bola abavuwadde ne bakufuka nekyotasuubira ngoyo musajja yawula luligo twali tunyumyako bakazi bamufula ekyo teyabatya otegedde teyabatya kazi muli balogo sina bulogo abakazi fetu zaala abaana omukazi asooka nakubako nekisa kyobuzadde nga ate oli bbaawe kati agenda okulaba nga teweetaaga kusaasira weetaaga maanyi kate nga byonna biri muffe n'ayiya bwakwata n'omukono ogw'ekiki gwemanyi kino kyekitegeeza ng'ozimba nnyumba y'okuwasoma ze n'okulangirira omukolo ne bakubira ati ate wali waze n'ebintu ng'ate obadde omanyi nti gye bamubalira mu muzigo gy'ali naye ggwe Nambo ayo yakoze ekintu. Kyansobedde nabo bido ne bwekyogerako naye abasajja mubeere siriyasi. Nnakyali wange yazimba ennyumba neggwa nga tatuteeyo mukazi we nga tamulinamu abaana basatu. Mubikola nnyo. Yagizimba neggwa nga tatuteeyo muntu n'abagamba twagala tusenguke. Ye yabatwala amanyi basenguka naye teyabatwala na kintu n'eki. Yabatwala mu maka after. Agamba omukazi ono mba mulaga nju nga ngizimba. Yandimpadde amagezi mangi. Wesanga yandisi video ne kuchapa. Kubanga nze. Kakati ati kambeko che gamba zanero. Ati abana Uganda omukazi otwala ennyumba yo. Tetaga kuba kuchapa. Yetaga ki? Yetaga kubanga kuinamu abana nga badde ko nawe bange eriwerako myaka ngena. Suna Beni DJ olowooza ayinza kuba n'aba abaana bameka. Anti chegaero kitegedde. Omukazi ono Uganda otwala ennyumba yo. Ne bota bakuchapa ajitwala. Pusinga tafunye bulwandizi bumala. Kiche ngamba abasajja olwaleero. Mulekeraawo mwe abavubuka omanyi waliwo abasajja n'abavubuka omuvubuka akyali mu mbeera y'okweyiiya gwe tandika okubayinganya ebirowoozo by'abakazi n'okukozesa ku busente bwabwe ontegedde bulungi naye omusajja atuse mu myaka egisajja kula dwana nnyo otegeke woogenda oteeka famire yo ng'osobola n'okuba ng'endagaano eri mu bbanka nga singa omukazi ono n'abaana bakufuukira ekizibu nga bbanka ennyumba egikola ki egitwala ng'egitwala mpaka lebaddemu amagezi nti gwe nannyini maka oba ontegedde kyengezaako okutegeeza kubanga abantu lebanaakufuukira ekizibu tolukola ki tolumanyi ate era tanatuka kussa lyerekereza nnyumba n'okuwasa tonaba kutuuka sodemu tonaba kutuuka kwerekereza njuyo tonatuka kuwasa kubanga wane Uganda kigenze kyerambikalunye nti abasajja kati baleka abakazi mumayumba n'abaana ye n'atambula n'addayo nga bwe yali naalo kunoonya mirembe n'agamba olabe saawa zetuli wano naalo kati mbu nkole nnyo bwenti ntuuke nerekereza ennyumba anti omanyi lwaki otuuka n'ogyerekereza otuuka nga omukazi alina abaana temukyakwatagana ayomba nnyo kwegamba n'akutama otegedde sigamba nti n'ogimugabira wabula atuuka n'akutama n'ogamba neka ngende njera nefune akawala kange kempangisiza nfune emiki emirembe era bwe kulema odda wano mu maka go kuba gago oba ntegerekesa oluganda olwo era abasajja bangi kati abali mu miziga abalina gye bapangisa naye nga bazimba amaka naye ng'emirembe mu maka gyamukola ki abaana bamuvuma nyaabwe amugayana baana ate bazaala mu musajja oyo yennyini naye nga tebeerabira nti wano ye yakola ki yeyagulawo bamujogera ye yakola ki yeyagulawo nyaabo sound okitegeera kati kikyengezako okutegeeza nti gwakyezimba twagula poti ffenna simanyi twakola ki ffenna gwe saawa yonna beerawo ng'otegedde nti saawa yonna awe osobola okuba nga tokola ki tolinaawo ng'ennyumba olabako ondabe amaanyi go n'omusajja gaakubye mu kinyaanyi ekyo nambw ayo yalina mutwe ojja kukitegeera kuba nawulidde poliisi yamugambye oli waddembe okubeera awo ate era waddembe oba tonakikakasa nti nakuuta ebibizibu abanayuganda banansonyiwa sisobodde zoogerako nga bwe nteekeddwa zikola ki zoogereko lwaki tosobodde nga si ekyagenda mu maaso genda mu maaso nkubuulira kubanga kino ekintu kijja kutuletera emitawaana tewali mitawaana naye buli musajja akola kati zanero kankuwa amagezi bw'oba okola ng'onaatera okuwasa bw'ogamba nti mukyala wange gwe nsiimye nazimba akayumba kange tandika okukola ennyo okuzimba ennyumba yo ey'omusajja tube n'ennyumba bbiri kiwulire nga bwe nkikugambye bw'omala okuzimba ennyumba mwewasiriza omukazi wo n'abaana bo tandika okukola buto okuzimba enjuuyo awo we mutuuse oluganda olwo olutegedde lwaki ozimba enjuuyo nti ffe tuli bantu bangu nnyo tuli bantu bazibu nnyo oluganda olwo olutegedde olina lw'ogenda okutuuka zanero nga weetaaga mirembe okusinziira ku bizinensi we zikutwala sipiidi mwobwo obuki mwobwo obudde ng'ate ono munno gw'osula naye tagenda kubitegeera ebyo
era baba wakuyombesa ebivumo bye byabisangako kudiro nga bikulinze ontegedde bulungi ennaku zino ndaba abasajja abakulu myaka ataano nga bali mu bbaala paka kukya yes abantu emirembe gyaba mula makaga gyona alina okuba alinayo kale akayuma naye kaba kabi nga naye kirevu kyerusi kati nsaba abasajja okuva n'olwaleero bw'oba otegeka okuzimbira mukazi wo n'abaana ennyumba tandika otegeke buto nawe okubaako owezimbira enki eyiyo ennyumba yo kubanga saawa yonna kigozi ojja kudda mupangisa ku myaka aga ataano nga tewali na gavumenti fuluma enju eyo naye ng'owulira okwoya abantu abasula mu nju eyo owire nga wandeetaza okubeerako buwogu kitegeeza ba wazimbayo akayumba kakalala ojja kukwata bukwasi kube ng'ogenda mu nnyumba yo nga webaka bw'atya ng'abantu bajja kulabako bulabi bwe bakola ki jukira egyo emyaka ataano abaana baba bali mu secondary bali mu boarding schools osigaddewo n'omukyala akucunya talina gw'atya yaleeta omukozi lwe bakumma emmere okitegeera kubanga nze ntwala omukisa okutegeeza nti olwaliro abasajja bangi abali mu bupangisa naye nga banna gye bazimba bangi nnyo naye nga kiva ku ki nti abantu bagenda esooka abafumbo tebakyasonyiwaŋŋana okitegeera ate ng'abasajja bano ekintu kye batukola ekibi ekibwenzi ate ng'atayenda aba yakoowa bukooyi nga gwe wafuna kyansi n'osanga zanero ng'amazeewo abantu bonna atudde wamu ng'amamazeewo mbataddewa ngo kyusa statement amateeka agafuga kuno ogamanyi bulungi nze mbabuulira okujjukiza osanga omuntu nga ebintu byonna abikoze kati ng'asigaza kola ki tureesa oyo ng'asigaza kuwummula buli kika kya ndogoyi mbalaasi ŋŋamiya byonna bivuze ate n'ekirala abakyala kyenagala bateeka ennyo mu bwongo bino ebintu by'abantu okwepiikya ku bantu buzannyo obusanyusa abantu abalina ebizibu mu maka abalina ebizibu ku mirimu abalina amabanja tekikumalaako nnyo mirembe kuba bali ab'okuzanyisa era abana gye babasanga naye bakola ki n'ab'okuwasibwa weetuli oba ontegedde bulungi kati gwe awasibwa bona nigwe okunyiigira bali abazanyisibwa amaka gaba gagenda kukulema kati nambwe ayo kye yakoze tukiddeko nnyo omuntu okufubutuka eno talina gye yafubutuse okufubutuka mu muzigo mwe baamuteeka n'agenda ku sayiti ng'eyo b'ogiraba Naalongo bwetyo sinzigale geeti wagiraba eyakiba ati ennyumba bakulaga bakyagizimba ye n'agyesogga anti kati Nambwa n'ebintu ebijja mu kyenjagala otegeere nti Nambwa ayita n'alemesa abazimbi kubakola nki kuba ku kisenge si ye Nambwayi era abazimba baddembo sigala nga bazimba oba okulekeraawo kuba ye mwetegefu okubeeramu ng'eri bwetyo ayinawe yagambye genda funayo kalumu nkaggale nati kalina kanfuneyo rumu emu yasinga orumu nze ng'omukazi nje eggalire mbeeremu nga mwemukola wemuligituukako nzeegukeko zirekuze mu mazi kati bona ategeera munsi nti abakazi babaseriasiomukazi nze ali kyasize okunneewunyisa bulijjo banaesuna beni mwebaza okukuuma amawulire n'enambwayo byo sikimanyi nti bafumbo amawulire bagamenteininga simatire andi bakola mumawulire naye naawo nawo abantu balina wakabuuza bagamba ku visioni esikirabanga kampuni zonna zonna ffe zetukoledde ezirifoma etteeka erisooka abakozi temukkiriziganya kwekola ki ova olaba nabo bakuumye ennyo akakwakulizo era singa si bizibu byakuyingiza bintu mu nju y'abandi ate nga naye nanyiniyo tetwanditegedde ensonga eyo ndowooza kakakulizo ka mulimu omulimu tewakukkiriza muno ne bwakola atanemusaganyira nammwe ab'emirimu era mujja kumala mukyuseemu omuntu bwanaabiningula ebbiina limulinga omuzigo mbunga omuntu wamutunulako kubanga omulimu teeka efikisi zakkola mirimu naye mbuno ku saidi awo nyeate abo otunulamu ono asaka mawulire oyo ali ku leediyo era emirimu gitambula nti ku mawulire awo abaana beevuze naye ate munnamasaka bamuwadde engule anti wabaddewo yabadde ku bina baibi banange happy birthday I love you and I love you so much oyo naayitawo weswi twali tukyagumiikiriza oyo newajjawo eyaze nebbira nga ja pakapakapakapaka mwana yakuba ennyanya n'enoga kaakati twali tukyali ku pakapaka n'owoomugongo n'ajja ate ng'owoomugongo yalina byonna yatutta ennyumba yalina omwana yali olubuto kaakati nze nkyawuliddwa wengwa naye nga nti naye sawo ku vision yao nambwe ayinze simanyi kyamugamba ne wammawe funa akatimba ensiite zino mu mwana naawe tolwala nti abaana beevuzaawo nti naye suuna naye tatudde vision ejoni naye agivuze nemuwulira sibiriimu nze ebintu byo abaana ze kugamba nti na abaana beevuzaawo sibiriimu naye omuntu atuuka atya ku kyapa nekiba kyababiri
akukane myoko tegeera. Tetujja kategeera ola kyobo okola. Nze yalaba ettaka. Gamba suna. Gamba ekyapa kye yetana kijjayo. Owagira musajja munno. Si wagira musajja. Anshembuza. Genebuza bye bino. Suna beni ozimbo otya site bwetyo ngatona jjayo kyapa. Ande nojituza. Wabula nange sina kitegeera. Teri muntu akola investment wetyo. Ngo gamba tona jjayo kyapa. Logically it doesn't ring well in my head. Ndi ozimbye kalina. Kuporoti jota ina kuchapa. Ochitegea. Adomu wala ya gambe chapa nzenchiri na elatu likaba. Babiri. Echiru njikalina. Bajia kwe gabanya. Oma atu alomu alidogu awa. Nsomu na atu alogu awa. Geti baza ule mwe bati. Bulie mwe inajie ingira. Satano kuchikumi emara. Obachi. Nene resu nabini ya inzo kalu begodo. Na hake na nyumba na ajimariza. Na gamba kati mchala mkulu wansi. Mchala mto waguru. Ato vanga kuli ya hili ngule binangari waguru. Nanti musisovu umulile no wansi. Nenezi ntuala mkisa kutageza nga kuchapa kulike nyele angitaji sulamu. Mujigaba na. Minze nampija. Pozi nampija nambu ayo. Chireke. Togena nga kubana. Kuchiwa munya. Chovula baba imi wunaba vude kubania. Na. Wawula zendeka. So. Ugogugwa gutia. Gwa wedenga wema sakatu wangu dua. Nga tuina kudamu kutuza mchala wafe. Kula wabutu mojideo saido za achika. Taja tusinga magizi. Tuja mute tenkanya na inga bibi avude mkulonda tuwala gajala mwa. Suna guleyo kupoloti endala ajimuwe. Taja kugenda mkubanga yu ya simeno poloti. Taja kujibela mchala. Ozenu ya gambi ya jinonya. Ye raba mutunzi. Mbwa la mkisa kutageza. Nye muna ajigula kumnyanja. Taja kugenda yu. Baba. Awamma wali wobuzi. Mukulu alabe wana abe ana bachala be bonnao tulabe chinna. Era kasitabali. Tosobola kubanga oyiringula binanga amagezi tolina. Nawe muyiyize muzimbe. Suna. Ndawo so omufunira yo poloti na ye. Eti ndo ekyo no chikulu nalongo kati mwe museka muli bachala na emwe muzala abasajja. Tebereza mama suna beni wa ulira kati. Ngo mwana we yave masaka. Na ateka we chintu we. Kanineka njaka tugende mpola. Mama wa suna beni bwa ulira ntichi. Ndi omwana we mugobye ku kintu ki? Hatani ya mugobye. Nambo yagabye ko suna ben. Ya mugabye. Eh abadagamba baba no bafulumye bintu byange mu nyumba ya fe. He? Baba no bakanyuga manja kagenda kuba omwana wange ewatata wabwe. Watata we. Ushitegera. Mu makaga ange na echa pa tuchiriko bameka. Ana wane abagobyani. Nambo inasobola kutunda uche kisoka. Nga suna ben takiriza. Ne suna ben takiriza. Nga kunonga nambo itakoze echi. Kakati ya tawo mama, obusungu abuja. Kucho gamba ye nambu ayeva mugulu nagwa ntaina nyina. Kati ye nyina woli ya uwitha ati omkaza ino mwana na ulubuto. Ngadeva gena mwleka muzigo. Bawaso mulala. Kucho gamba yoli ya meravu mezibutiko. Tochi yu wa mwenye mwenye zanero chine chintu. Chileke chata gadeko. Chata gadeko. Iwabula katulabe mkamba bwachimaliriza. Chata gade chino. Boyi chaldo mwama gezi chi. Baigo kubera serious ku bintu byawe guka nyini wabuziza ti omulozo tokola kwa kusima nyumba nene wetu atende toyera kya pacho shitegede kati kitegeza wali we bibuzo bingi nga answers tuzikola chi tetuzilina tetuzilina neze nyiro ko kiriza anti suna ne mukazi wa mazima baga kola chi baga mani era bajja kutula aba ojala banga biwedde bye bintu just suna yanyizemu na atuka ku site ya chirona ayogera bigano bya mwalide bikola chi kubanga yabadde yaita kisubira mbya dasubira nze bwendo wose Koya dea kampang senyumba bulungi nyo. No mugulira yakamotoka. Ngana kamotoka yevugira. Yali no sona bene yagala nambwai. Ba kuteka makamotoka abakwaga. Kitofu nyo. To akamotoka ne Kampala Muganda. Kiralamu. Aboza nze nga nzizo ku boda. Kwendegira omugasogo kamotoka. Watayira. Arwala no lwala paka kasitereranga. Ne wali era sebo oleta bulandi lwa kwabantu yakala bagamba mazi. It is super. Olimba wagule moto kanene lingo muzigo lwa kubanze sogera bya mabyo. Alo ngonze siri wa Subaru. Tambule mpola mpola. Kati tuza kani awo. Ebya suna beni nga ebito ebadde ne nambo ayo. Sina laba wo mulala gotuza ko kujjako. Ne boy chali to mwadde magezi bulungi butya boy nze njagala nnyo. Otubuse kubaka timbwe mwechu usaboli kadde. Njagala nyo boyi chao. Ba boyi chao dimwe mulaba. Mbawado obudde bwange bungi nechile kamwe ikashitono. Kali kabasoke batu waleko kubintu bya mwa. Nja kudanga batu walidwa muweze. Mbagateri mwuzi le mumba wamachi. Amagezi. Kwa mbavuli lidemi ya keji. Chochi kozi. Ngandiku mwe. Katileo mbeso nye.
Nekwe kanyini wagama ndio mukazi teye sibanga wa musajja kiinzo twalo obulamu. Mukazi teye sibanga wa musajje wa atya. Kati nze ndalo mukiso kutegeza. Tibale wa salongo sisobola kunobawo. Nawe. Pozi nema yejo kumenye enju eyo. Salongo uli deze ndi wano kuma. Nawe tosobola kunoba. Ngantia. Kikisoboka. Nze ngataba na mnana paka muzigo. Ngachitandise kitanga chikonagana. Tekanawe. Ikitegeza buli mukazi jali agamba nambo ayo oyi. Kugambi bine bintu byanyinze buyinzi naye twalo mukisa kutegeza. Inti abakazi bachayingira nnyo nyumba ngatezinagwa singa afuna okumanyisibwa. Nti ennyumba yo bandi jiwasizamu omulala. Kabaji malenga moli mukyala. Nawe atana chikola kyana. Bola kapoloti kakweke paka roli zimba nosalawo. Mucha mukanyo gani ya kugamba nti omukazi mbuno abakuwa magezi nabagamba muve ku plani zaffe. Otegedde? Ne kugamba omukazi bwana ko kugamba ekintu kola boti kola boti. Abaje kugamba ku lwabaana be si ku lulwo. Era namba yo da muuza. Kati mwagula poloti mwena mwakola mti ante twa nze najira bane kati ato okuzimba nti nze naleta ekitowoozo. Ye kyo bugagga kyali na kugundi eyo. Aine ekirowoozo. Anti ne munseza akulakulana. Omuntu yaleta ekirowoozo ekikola Facebook mugagga. Kuba yaleta ekitabaddeewo. Ekitegedde? Toyinza kuleta kirowoozo n'oviiramu awo. Kubanga kiba tekibaddeewo. Kati nze buli lwasande ngenda kubeera nga wano n'abakyala bano abajja bakaba amaziga nga tewali asobola kubakyaza. Kubanga ebizibu balina bingi tebikwatagana. Bakunoonya paka uwo mu nju. Naye ndiyo ngo mwana agamba nedda tukoleyo an open discussion abantu bajje wano bewe nga amagezi batambule bakole ki. Bagende baleme kunoonya waka. Aba aleese ekitakoze eki. Ekitabaddeewo. Aba akuwewudde abaana babaanira bya bakaba bakabire wano ku ki? Ku garden. Buli amaloka aba awudabudibwe atambula ddeyo ng'alina n'ebigambo ebya byakoze eki byafunye. Kati ekintu kyonna nga kirowoozo kiba kikulu nnyo naddala nga tekibaddeewo. So ku nambwa ayo awo kikumi. Kikumi ku kikumi yaleeta ekirowoozo. Sina bwe nawagira nambwa isuna ajja kunyigira naye nga nambwa ayo. Kugenda ku kyapa akakodyo konnake wakozesa nambwa tokabuulira abawala abalala bannaye. Ojja kubooto sewo. Abakazi bannammwe abantu bangi banene omubiri ng'obwongo butono. Kati lwana nyoleme kugeja nnyo kukoga bwongo. Beera nga mutono nga naye obwongo buki? Bunene. Akakodyo buli omu akyakatenda. Kangu nno kakulaba bw'oba okafumiitirizaamu. Kangu. Omukwano omungi gwayitirira alayika nambwa. Sina mukwano. Ne bwe mba nga nze mmanyiza nero. Ne gaa tugere tukubeyo akalango. Kyangu nnyo kyezanira okutegeera nze gwamanyi okusinga gwe nannyini kaki? Nannyini kalango. Era osobola okunyiza ne mugamba tekadda ku kyana eyo tukajjeko. Yatwogeredde mbu bukyatumulanga tatufunamu. Kumbe tannabyogerako. Zanyo n'agamba ate kati nalongo yeyaŋŋamba tukalange. Osobola okukazaako? Tosobola. Yes, kyangu nnyo kyakulaba. Ono yaziga poloti. Yamanyi atunda. Ye mukwano gw'omuguzi. Weebale nnyo. Kati ku kyapa ekyo nno tuteekeko tuli babiri. Ate kikkirizibwa ekyapa n'okubeerako abantu abana. Weebale kitegeera. Ndwana ndiba nga tubategeddeko babiri. Nga tujja kugenda okuwunzika nga n'omwana ali ku kyapa. Nze waliwo omuntu nalaba ebintu bino. Ojjukira ebintu bya Good Life ne JF. Mbijjukira. Ebintu bya poloti ebyo okubeerako abantu abangi. Bagamba amamesa amangi tegakola ki? Kuba nabirabye ningamba ya Good Life ne JF ebintu ebyali tuzinga. Naye abawala bave mukwe kuba make up omungi. Babe n'obwongo. Babe n'obwongo. Yabukoma okuzimba emibiri muli mu gym mumenya amagumba g'obukadde. Naye nnaku ebaluma ebayonka buki? Era abasajja baba bataddeko dda akalango. Kuno kulabula omukazi ow'effiga g'obuutwala. Nanti yayagala pizza na sausage. Naye omukazi omutono kakali okukatambula. Nga sinakala. Mbo omukazi wa kabina byayagala byangu. Chipsi, chicken, pizza, webityo. Naye omukazi omutono mulabe dduka. Yayagala asset si. Tayagala byakulya, tayagala awo. Nga bakiyiyemu nnyo. Era abakazi abo bina kati batunda nnyo. Kubanga bye baagala byangu bisoboka. Kale, kati tubateekeko abantu naba tulaba. Nalungu njagala tumalirize. Kyo ekiriyo ekirala Tracy. Ekirala kye nalabye, nabye kunadde ku TikTok okwo n'endaba abantu be bagenda okugoba mu wiiki emu ku ttaka nti baliwo Econ azimbeko ekibuga. Tonagalaba? Eko ndaina kibuga kyamulema okuzimba Senegal anati. Weerabye nkugamba. Abantu bagenze dda ne babawo okulabula. Wiiki emu nga bavudde ku ki?
kutaka. Na ye simanyi Uganda eno banti cheche jituseko. Kati okimanyi nti abantu bennema bano betaka kusomesa. Ate nema era yebagoba kuzimba keko ne kibuga. Abandi kati nema bulwamu yebawo yeleta code. Ontegedde bulungi. Owannema yajja n'agamba nti awadde abantu ennaku abiri mu lumu okubanga bavudde mu bazimba. Omuntu gw'okigamba alina emyaka ana mu egi. Eyo ennyumba egi alina mu myaka ana mu emeka. Kati mu nnaku abiri mu lumu aba agenda kuzimba we wala. Ngena eno bukyazaalibwa gy'akola ki? Gy'alina. Naye nze nsaba gavumenti eno musooke musomesa abannema ate mubawe ne ssente babeere nga bano ab'enguudo. Ab'enguudo bwe baagala kwongeza wano oluguudo. Bakusasula bakuzimbira n'ekikomera. Ne bayisaawo oluki. Bwe bannema talina ssente ng'abantu baazimba emyaka ana nga nnema eri mu Uganda teri Congo. Abantu omanyi ka mbabuulire buli gavumenti eba n'ekigitwala. Naye ettaka lijja kuviirako gavumenti eno obuzibu nze mbabuulira. Obadde ku da final channel gwe n'ayagala ettaka. Almond Tower Enterprises Uganda Limited. Bakugamba nti ebya real estate byabwe poloti miliyoni 10 ekyapa kijjamu nga kiri mannyago. Gwe nnyo omuguzi mu mannyago omuguzi kijjiramu. Basala kugula estate nga de kyapa estate temanje kiri. Kyapa kijjira mannyago Almond Tower basangibwa nansa na. Nabe nalabya ku ntebero di bagula na kati bacha banja byapa. Banaye walo company obutero okutunda poloti bajitunda emitwalo nkaaga. Jagula entobazi nno munnaye. Gavumenti esooke temesa abantu entobazi. Abatanagizimba mbali megizimba. Poloti nayo mu Uganda essaawa eno we besobola okugula enkaaga. Ebeerako ekizibu. Ng'ate erimu wano mu Kampala n'okwetooloola. Anti mu Uganda tulina eddembe erigamba nti wano omuntu aba n'obwannannyini. Oba nga buliko ekizibu buba buki? Waba wawe. Almond Tower gye nkuzigirira be balina ekituufu. Haji Yasin Kizza musomi wa dduwa gwe naye n'ebizibu eby'enjawulo osobola ogenda n'omwebuuzaako akusimu gy'olabaawo. Tubadde ne Nalongo mu Lovers Republic. Ku Focus 360 da final channel. Ndiye kana kagambo kapya. Kaliwa. 60. Focus 360. Akanwa kaje wa. Tulino kuba wona. Olema. We out.